Red Zone TV kwali webali kubango cha goberera yonna josinzira kubanga jo tulabira chokola cha mtawana gwa chatambula na fe kumukutu gagadde ogwa Red Zone TV wabulanga nawe atanaba kubango subscribinga ngabuli jo nyongero kubera nga nkusaba nokujukiza anti kirira wansi awola bichigambo subscribe chikwateko kwata kade aka notification tuoberenga ate to missing ansonga yonna ebyo byolaba oyontebe rodi olugudo oluva e Kampala wakati wa Kibuye n'ekitundu katugambe awo wola bawaitawo na masuba amataba kangayite mataba gasazeeko ekkubo gwa munanga agoberera omukutu ogwa Red Zone TV gasaliddeko ddala ekkubo okuva awonga ku Freedom City n'ogenda maaso paka eri waggulu era ndowooza sa maaso eyo sijja nakugamba wuwa wegakomye wabula nga okuva ku Freedom City ng'okwata Ntebe Road embeera bwetyo bwebadde abantu batuuse ekiseera nga tebasobola kubeera nga emmotoka zitambula piki nga tesobola kubeera nga zeeyongerayo wabula nga n'abali mu mayumba gaabwe nga nabo embeera batabuseeko ababadde mu mayumba nga nabo bennyini embeera emaze okubeera nga ebatabukako era nga tewali asobola kubeera nga ava mu nju ye kubeera nga afuluma wabula kye bakoze kuwanika baana waggulu at least singa embeera eyongera okubeera ng'etabuka nga tebatuukibwako bulabe bwonna gwa oli ku mukutu ogwa Red Zone TV era kyenjagala okuba nga nkutegeeza nti eyo Ntebe Road luguudo olukadde okuva ekibuye okuyita ku Freedom City era babadde beebuuza ebibuuzo bingi bannayuganda abali sayidi awo nga beebuuza ekitongole ekya NEMA National Environment Management Authority ng'oggyeko okusenda abantu mu lubigi ki kye balowooleza ebitundu nga bino ki kye bapulaaninga mu bitundu nga bino kkiriza nkuwa olutambi luno mu bujjuvu nzije tubeere nga tweyongera wabula oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole tubeere nga ate tutambula ffenna kubanga updates zonna tukyagenda maaso n'okubeera nga tuzikutuusaako Red Zone TV kwoli webale kubanga okyatambula naffe kankuwe bino then nzije mbeere nga nkwongerayo tulina masuba ku luguudo oluva e Kampala okugenda Entebbe kyasobola genda kulwawo mafuta olw'ensonga n'abaliwo abayimiridde wali amazzi gakutwala tokyayawula mwala namnakubwa akaseera kano emmotoka ezo zoli mu kulabaawo ndi mugezaako okulaga ekiri mu kugenda mu maaso akaseera kano soko wenna atamanyi oluguudo oludda ku oluli kubatabata soko tuule embeera amazzi gonna gayingiridde abantu emmotoka zonna zoli mu kulabaawo teri mmotoka esobola kuvaayo abantu bayita sayidi emu motoka yita sayidi emu tokyasobola kwawula kuwo na luguudo gwe ali mu kulaba akaseera kano oluguudo luno lwerudda ku kisaawe Entebbe oba kweri express abula oluli wano ku batabata namasuba gwe atamanyiwo kyeni mukulengezaako abantu amazzi gaabayingiridde tebakyayinawo bayinza nakwebaka akaseera kano tuwulira eyo fulo kalina gye nkulengeza fulo esooka yabulidde mudda kalina esooka fulo yabulidde mudda tuwulira emmotoka ezo zolaba ziyita wano kabebenu tokyasobola kuyita eri olw'ensonga bwegezaako okuyita eri eba egenda kugwamu soko tuwulire tuleero ezo eziri mu kujja akaseera kano bwebanga emmotoka yo tegyekakasa bulungi gwe ali eyo atanaba kubanga ayita ku luno oluguudo lw'Entebbe Road bwebanga emmotoka yo tegyekakasa bulungi tojja totawandira ddala olw'ensonga emmotoka oba oli ku onisk abapatapoda abagezaako okuyitawo nga wobalaba zizo paasi ez'enjawulo ziri mu kuyitawo nange kennyini wendi wano ndi mu mazzi wendi mukuba nga nsobola okuweereza ekiri mu kugenda mu maaso akasaara kano bwetyo embeera bweringeza kukulaga ekiri mu kugenda mu maaso gwe atanaba kubanga atuuka ndi mugezaako okulaga ekiri mu kugenda mu maaso bwebanga gwe wenna ali eyo nga emmotoka yo tegyekakasa bulungi gwe tokyo oluguudo olw'Entebbe Road totawaana kuluyitako olw'ensonga oba ojja kutubira kubanga amazzi mangi nyo nyini ddala oba tosobola kuyitawo gwe wenna ali eyo mbadde ndi mugezaako okulengeza ekiri ku luguudo olw'Entebbe Road oluguudo luno luludde nga abantu amazzi gabayingirira naye situmanyi kiki lwaki gavumenti terowooza ku bantu ba bulijjo abantu baabo bali hoteri ez'enjawulo bali mu kusena mu mazzi oyinza okulowooza nkulimba abantu baabo bali mu kusena mu mazzi kyekyo ekifaananyi kyendi mu kulengezaako gwe ate naba kubanga otuuka kyendi mugezaako okulaga akaseera kano bwetyo embeera bweri
kutake Beto embera beri akasera kano Pada pada ezenga wejile mkuita oneye Oita oku onlisiki Ole isonga abantu amazi bali mugase na mayomba Beto embera benizo kurengeza Nenda gena nga kurengeza ko Saigeri endala akasera kano Nenda kurengeza ko Ole isonga kichizi itaka bebenu Emoto kezo nga wali mzira wa akasera kano Na yezi itaka bebenu Nenu nerugudo ukuru Uruta kuchisawe entebe Rugudo ukuru Vakweli express express ya bagaga Na ye ataina senta, ataina mkumutana, ataina mtuwaru Kuruweza wa ataina senta, eza agenda kuitawa Jamu akute, jamu akute Jamu akute akasera kano Kweti mbira bweri gwe ayo kumide kurujiri ya TV Kweti mbira bweri Amazago, tunuli la abantu, tunuli la abana baba lieri Mbakuzi mingi la koi nzo kubalaba Kibasibola kusala, abla bafurumye munju Tunuli la abana abu, bafurumye munju Na ye bali waguru wega tubi Tunuli la rugudoro Abana bafurumye munju Weso nga batia amazi okubatu wala Tunuli la mkazo ya kuto umana Yes, tunuli la mkazo ya umana tutao umchala tutu Si mkazi no, mbade nda mirovi Mwana astude mwana mune Batude waguru Weso nga batia amazi okubatu wala Nyenda kuwa nkurengeza kwa umubi Nyenda kurengeza kwa umubi Tunu elianja uro Nyenda kugeza kwa okula gamu Tunu elianja uro Wenga osogolo okula bapulichime chikenda maso Yowe na atana bakuwanga Aita kumkudo Nyentele rodi kata bata Dovande moto kwa ito jeka kasa Tosa wana kujia tuta wanidadara kujia Moto kwa ujirekeo rugudo runo Mbwesu nyewe Abantu kwa ujirekeza amazi Baba libali mugase na mugu senyi Abantu amazi libali mugase na mugu senyi Umuala tocha asobola Kutocha asobola bidia ula na mwala Chengiza ukurengeza ako akasera kano Nizize ukuweko ku update eziruo Abantu amazi libali mugase na mugu senyi mkubo Akasera kano Chengiza ukutegeza ako Moto kazi ita saidi emu Moto kazi ita saidi emu Abantu waba amazi libali mugu Nye njo gama mkulimba Abantu waba amazi libali mugase na mungu Zizo hoteli zonja uro Amazi libali mugu Mugase na mugu senyi Hei, kwe na alie wakasera kano Abantu, amazi Bari mugase na mugu senyi Walito association tosha Kwa wagena kunya o mafuta Wali amazi kugamba Na waitao, waitao kuonisiki Kwe na abadaga Kuita kuruguduru Nobola ngatoweka kasa Ngatoweka kasa ngo inamuwa katengo Osumula okunonya ekubo dala Elikubusa mchukuga Kampala, akasera kano Chenyiza okure ngezako Abantu Baba amazi bali mugase na mugu senyi Abantu amazi gaba yingiride Tewali aina Gaba yukurengeza ako saideri Bwechito bwechiri akasera kanoche Chitengiza okusongeliza yukurengeza ako Olugudeli norwada Wewe na katiwebu ze muna Uganda Ataina ya BH10 Muna Uganda ataina ya BH10 Ye Ngataso